Emikolo gyokukungubagira eyali sipiika wa palamenti Jacob Oulanyah gyeyongera okubeeramu ebbugumu olw'abantu ab'enjawulo abagyettanira. Olunaku lw'eggulo omubiri gw'Oulanyah lwe gwatwaliddwa mu maka ge Muyenga era ng'eno abantu bangi abeetabyemu mu kumukungubagira. Kati poliisi etubuulidde nga bweyongedde okunyweza eby'okwerinda naddala ku palamenti ne ku kisaawe Kololo wagenda okubeera okusabira omwoyo gwe. Twongedde security oba obukuumi mu bitundu mwe bagenda okumusabira mpaka omubiri gwe gunaawerekebwa ku kyalo ekyalalogi ku lwokutaano asobole okuziikibwa mu butongole. Abantu 200 be basuubirwa okwetaba mu kuziika Oulanyah era nga nayo eby'okwerinda bigenda kumyumyulwa. Tusaba abo bonna abagenyi abayite abakungubazi mu bino ebifo byonna Muyenga, Kololo, palamenti n'Omoro okugoberera ebiragiro bakuumaddembe oba banna security bye tujja okubawa n'okukkiriza okwazibwa. Enanga agamba nti okukungubagira Oulanyah n'okumuziika kuzze mu kiseera ng'eggwanga liri mu bwerinde olw'ebikolwa eby'ekitujju. Tugenze tweyongera okumusabira mu kiseera nga eggwanga lyaffe likyalinamu ebikolwa eby'okusoomoozebwa okusibuka mu nsonda ez'obutujju mu ggwanga, so n'olw'ensonga eyo abantu abagendayo okukungubaga n'okumusabira tubasaba nammwe kennyini nnyini mubeere nga muli bulindaala ate nga mwetegereza buli mbeera. Poliisi eretendereza abanadini okuva mu bitundu bya Acholi abasobodde okwongera okukakanya abantu baabwe mu kiseera kino nga buli omu ayogera bubwe ku nfa y'omugenzi. Bayamba kinene nnyo okukakanya abatuuze mu kitundu ekyo. Bangi baali bakaawo nnyo nga bawulira ebigambo bingi nnyo ebyasamwasamwa ebyali bisibuka ku nfa y'omugenzi. Okuziika Oulanyah kwa kubeerawo ku lwokutaano lwa wiiki eno mu disitulikiti y'Omoro. Jumakiriya, NTV Akawungeezi.